Beenie Gunter mukumuto jukira twali wano bamukwatira eri. Ah, omwana yanonya ku president wa federation. Edirisa. Okumubuuza ku enteekateeka nga bwekola ki. Nga bweri. Soko otuwendoze Beenie Gunter tujje twogere yafika tumazira Beenie Gunter. Waliwo okulwana between the promoters abe Uganda. Enempayo ngezeko kata sati nange ne bantwalira mu. Musango gwange gwali mu kooti era nga nalina okugenda mu kooti ne mbimalira mu kooti. Mwalimu abantu basatu, ba promoter nange yali azze ottaasa. So tekikkirizibwa kutaasa muntu eri. Ky'oba olina okukola kwe kuba essimu n'alaate nga poliisi. Abayimbi ba Uganda balina we bakwalidde. Waliwo bakyali banga bayambayambako awo. Nga bw'ogamba ba Kristo, Bobby, Nabaye, Ibrahim, Judith Hard. Bali bantu banjawulo abambeererawo. Kyali kya buntu, ekitegeera, yes. Ne musuuza naye yaliwoko mu first place awo nga tuvaayo. N'ebintu ebyagenda mu kkooti. Ndowooza nti kati kitegeera engeri gyenvuddeyo nti nsobola obeera nga nkommunikatinga n'abantu. Kiba ekitebe kyavaayo maa. Kyensobola okubagamba nti kino ekintu federation si yekivuze, si embassy yekivuze. Tebalinaamu mukono era tebalina kye bankoledde. Bwe nali nsuubira oba federation oba embassy wali tewaliwo kye baakola kyonna. Nayogera naye era nali njogera naye naye nange bye nali nsuubira si bye nalaba. Era bwe nadda ku WhatsApp bye nali ndaba ku mawulire si bye nali nfuna kubanga njogedde mbadde njogera naye. Nanyezaako okufuna obuyambi gyali naye nga baaba. Nabamba tewali talinaawo kajja. Tewali ssente naye nange gyasobola. On Monday, omukubayimbi bo yakwatibwa Beenie Gunter in Dubai. Enteekateeka zizitya era ali atya era mugenda kukola mu kyola bangadde Uganda nga referring. Yeah, we are following up first and foremost. Okay. Tuli mu kugoberera, tuli mu kulaba nga tu getting in touch with the embassy in Dubai. Okay. Tulabenga ate ensonga eggwa. And I think it's gonna be good very soon. Obuzibu buvaawo eri ki ensonga eyamukwasiza? Waliwo ba promoter abaalwana so he came in okutaasa then those he got involved in. Embassy ino okwongera okwetereeza nga embassy. Kubanga era gye nange bigenda biggwera needi ne weyandyagadde kuyamba. I think support yes nga erina kutambulira mu embassy. Kubanga embassy ino ye representing eggwanga mu ggwanga eriri foreign. Kati ne bw'oyagala ennyo ne bw'olina ssente nnyingi zitya. Ate okugituuzaako akazito. Because sometimes when you keep quiet, people might think that they, you do not know or you don't care. But I think amaanyi g'olina, amaanyi g'okozesa Saymore. Omanyi? The powers of your office can say a lot. Ekintu ekibi ky'okumanya mu nsi kibi. Era ffe abawangaalira eno nga tetutamanyi bingi twesiimye kubanga alisi tusobola okwogera ne tutoowolokoka. Ka kisobola okubanga Kenzo yakuba essimu entuufu. Namubuulire ki? Ekituufu. Kaakati ng'ayinza oba tali mu position evaayo kwekanga okubawo ekiddako kuba kwekangabiriza. N'agamba kasita mu kkomera avuddeyo kamalize prosesi z'ekkooti. Ng'ayinza oba yakuba essimu entuufu. Naye gano omuntu omutuufu n'amugamba Kenzo ekituufu kiri bwe kiti ne ki ne bwe kiti. Kati nga bw'ovaayo ne bw'onaalekako pressure kiba nga hafi kubaako kibaddewo ne nkubira essimu ngamba Saymore ekiibo kiri bwe kiti. Kati bwe nva wano ne ngamba hafi olina okukola kino naye nga wayogedde nange. Ekisinga obukulu ndowooza ngeri omukulu gy'yali avuddeyo mu nga nayogedde naawe. Because Beenie Gunter would have been in position to send Kenzo yakomaawo. Kubanga Beenie Gunter agamba. Yakoma mu kkooti bw'afulumayo kubanga Beenie Gunter bamuta naye nga tasobola fuluma UAE nga omusango gulina osigala nga gutambula oba okitegeera kati maybe okayoka engeri Kenzo yandibadde maybe wano wokka
By the time he was there on this stage. Uh-huh. Okay. Nti naye bw'amala fuluma. Because Beenie Gunter agamba yamugamba tewali kasente. Ah, kati wali maybe. Nti kyokka kyokka kyali asobola omukola naye kyayembasi na bikikata embasi yali esobola maybe okwanguya nti omuntu waffe mumutaako mewo because bitya. Mm. Naye ekiddaka Kenzo yali kyali asobola okukola kaali kasente kokka. Mm. Kaali kasente kokka nenga kino bbanga Kenzo wamala fuluma wali bamugamba kati awo kiyinza obadde tulina kye tusobola ku influencing awo. Yeah. I'm going to take a guy. Biyebimu kumina okusaba government ndi ekisooka abayimbi tuliwo okukola sente n'ekiyinza okuba ebifo byetusinga okukola ki okugendamu n'ekiyinza okuba amateeka gayo gatu affectinga wano ne wano ne wano kati heads of states weba bamiyitinze ekyo naye nekibeera part of the agenda tulekeranga okutandika okuvangayo ng'ebizibu bizze kati I think tukozese eno just nga example edinga musisinkanya abakulu nga mbasisinkana mu government kati bannayuganda tufuna obuzibu bwetumetu because they've been gant and just someone else. I know. Kubanga kati amateeka agaawukana ne mu buwangwa ga mazibu. Tibwana waffe tukkiriza nti bw'olwana nina okkutaasa. Kiyinza okulwawo okunnyingira. Balaba you were involved. Oba ontegeera. Nti ŋŋenda okujjukira nti ha eno tebataasa. Nzukira baŋŋamba eno ebitaala biba bikuttaasala tokola ki? Tosala. Bankwata okumukugenze bwekuti ne bagamba gwe bajja kukuba omukalafa n'enzira emabega kubanga nze ne waffe nkimanyi we nfunira omukisa nsala buki mpaaluuka bupaaluusi so kakati ekyo tulina okuddayo tuki addressing kuva ku ntandikwa yakyo nga tewali na kizibu kiri mu ddiiro kale tulinawo kyawo kwefu ani